obutambi obwoleka ebikolwa ebyokutulugunya abaana abatabazira musango nga kwete n'okunira eddembe lyaibwe bwire nga bubona emikutu gyemugaita abantu ekireese bangi bekigemako ng'amata babagaziika enkondo mu bano n'omukungu okuva mu yafeesi y'omukulembeze nga uganda akulira akakiiko akakwire akasindikira ebikolwa ebyobugubuze obuli ake n'obukenuzi omunamagye kano Edith Nakalema. I should say gross abuse of human rights of children ranging from trafficking to torture, aggravated defilement, child labor and other forms. Bwabaira alonsa ku nsonga eno omunamagye Nakalema akobye timwine mvu lw'abantu abagema obutambi buno babusaasana ku mikutu gyemugaita abantu era ng'onaakoba nti yeewuunya ekifo abantu bano okuba ku kye bakola mu nteekateeka edda okutumbula eddembe ery'abaana abato kayoba okumalawo ebiseera. But for someone to just get a phone or a camera and record the child being battered and all you do is to just send a clip on the social media platforms, not talking about the press itself, by who. Kyokka ku nsonga y'okuba nti obutambi obusinga obungi bwali bwagemwa n'ekigendererwa ky'okuzaana difirimu awa n'emizaano egy'endawulo omunamagye Nakalema bino by'atukobeire. Why should such films be sent to the public without even explaining what exactly it's about? The video ends by the kid being covered and it stops there. They don't even go ahead to educate the public. Buti ono ali wakwenda ekitongole kya gavumenti ekironola emikutu egy'endawulo omuterefayina laadiyo n'ebindi kamaala ki Uganda Communications Commission nka UCC okuba ku kyekikola ng'ekizimba kikali samba bulezi. That children are the future leaders of our country and therefore cases involving violation of children rights should be given priority and we all should ensure that justice is expeditiously dispensed. Kano Nakalema okwogera bino kiro olw'ekobano lw'ekipitipiti olwetabye mu abaisirukale awaana omukyala Rebecca Tulihabwe ononga ni maama w'omwana Divine Mugabo akobuka omwaka omulala eyasuulibwa babo gyeuvireko ekyaviirako buli kisagemwa ku nsonga eno okuba kukyakola. Osobola okukuba ku namba zaffe zino eri 0800 1999 enesangibwa ku kitebe kyaffe ekikulu enaggulu. Oluvannyuma twogere ku namyuka omwogezi w'ekitongole kipoliisi mu kampani emiriraano afaanira okwesigire akakayisa bino. Tuvumirira ebikolwa nga bino eby'okutulugunya abaana naddala okuva mu ofiisi okutandikira ddala mu ofiisi ya IGP avuddeyo olunaku olwaleero n'avulumirira ebikolwa ebyo, so twagala obategeeza tugenda teekawo amaanyi gonna ku mukyalo ono. Luka Koba gy'okusingira ekitongole kipoliisi ekivunaanyizibwa ku nsonga edamaka n'abaana n'ekiringira omusango guno era nga buli kisi muntu anaasingisibwa omusango guno wakolebwako ng'obuyinza obulagira. So tubakubiriza mutegeeze ab'ebyokwerinda temumuwa bubuddamo tusobole okuba nti nno tuwa obwenkanya eri omwana ono yatulugunyizibwa era nga gyali essaawa zino atwagala obategeeza nti embeera ye nnungi tiyafuna bisago by'amaanyi. Bino ebiddire ng'ebikolwa eby'okutulugunya abaana abatabazira musango n'okunyira eddembe lyaibwe byeyongera buli lukya wabula nga balina ebitongole ebikuuma eddembe bikoba tibyakujja mu maaso n'enteekateeka ey'okunoonyereza ku nsonga eno. Abazaire n'abandi kamala bonna bakubirizibwa obutayisa mukono ogw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaibwe. Sirajja kutetenkereza n'atusakire bino kulababa TV amakonde.